It is the final channel B in the no. Onako olwaleo katandikire ku Diana Nabatanzi. Diana Nabatanzi. Waliwe fana nyevya vayo. Social media yo na. Nebange trending omuntu omu. Diana Nabatanzi akubye Rwasa ekibati. Nabagamba. Nti. Sinabera shua kuchifana nchino. Because there was too much lacking. Okugufula omukolo ogwa bulijjo nga kwenzo gamba okukyala oba okwanjula. Nyongera okujukiza ntamawe gaffe gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafulubo okkuba ebifaananyi wano mu Uganda. Mukolo gwonna photoshoot, mbaga, wanjula, kufiirwa gwe kasita obanga weetaaga ebifaananyi. Kontaktinga Frank enamba y'essimu yogyolabawo wansi ye ya Dreamline Pictures 256 obenga osobola okufuna ekifaananyi kyennyini si ekyefaananyiriza. Okay. Diana Nabatanzi twabateerayo that's about 4 days ago ne tubalaga nti Diana Nabatanzi yali achaziza yali kuba kuchaza te kuba kuchaza huko kuchala mbakadde kale bakuita kwanjula something ekiri close kwecho ne kugamba nti lwaki sikiriza nti kuno kuchala and I stood a chance to be corrected nti faces zona zinalinda ba mu event yeno ba mukolo guno nalinzi manyi. Nengamba echo chiba impossible orensonga mu bintu nga bino wolabira ba distant family relatives nga mu kifaananyi muno buli eyali mutwali tumumanyi nga toyinza kutunulira muntu n'ogamba obono ane wa Nabatanzi obono ane w'omusajja nga face zonna zonna tuzimanyi naye nga ekifaananyi ky'omusajja tekirabika naye kugamba n'ensonga endala nti nno guno tekusobola kubeera mukolo gwa kwanjula oba kukyala ng'omusajja atadde sente mu Nabatanzi. Nabatanzi already Rwasa gwe ya reporting akombu yebika bikabuti ate na yateke mu sente atale mekuvayo kulaga nsi nti munaye kati omuchala nze muwangu de awaliwo nawo gap gap kyendale yaliwo gapo yaliwe ndala yali nti Nabatanzi yali ayamba lide dalanga nampija ngulaba te ya, kale kangambe muli ba best friend sobolo okujja ko oli obanga metroni obanga chi kizibu nyo ayine metron sisubira nti ayambala engo yezifaananyi ez'omugole so bali bafaanagana nyo eventually ekivuddeyo kituufu kiri nti eno yali episode eyakali amaggwa gye bali ba shootinga naye bamanya nti Nabatanzi kati yaliko Rwasa amaze okutakatambinga Nabatanzi yebikabika ne basalawo ne bata ekifaananyi kino ng'omukulu ono n'omukulu wa Trust Films yeye ndoza irubowa lubowa nga yeekwese nitugamba musajja kyoyo ayinza okuyiwawo omubiri watyo ku Nabatanzi. Nabatanzi sigamba nti mubi mulungi nnyo era bangi nnyo bamwesunga bangi nnyo bagamba bannayiwe nkwata ku Nabatanzi ddala nga tebalabanga kujenvudde babeera bamwesunga naye ne ngamba tekiba feya eri musajja yenna kukola mukolo ne yeekweka because buli we weekweka olaga abantu nti the door is still open. Anyone can walk in agezeso mukisa gwe. Waduwe ya ngamba nti zanero. Nali mpakanya echo kwano omukazi omufumbo. Ne bangamba omukazi omufumbo na eba mukwana. Ure nsonga. Wovo gendo gule ngato you don't go bare feet. Togende la mubigere. Chitegeza ogende la mungato ogule ngato. Chitegeza no kwano omukazi. Ero jagendo kwane wadali no musajja solo kukiriza na amreka o. Nade uo. Wabate bako langa mbaga. Oba mikolo jiri official, oba nasaba divorce, oba omusajja ngache buzabuza, tali shua, osobola okujja na agenda esinga, okitegeera n'obeeranga okitwala. So, nga final channel, kibadde kitukakatako okujjotereza amawulire gano nti bannaye, kali kali amaggwa, era nga abasinga mu komenti zammwe naziraba nti akakali amaggwa, akali amaggwa, akali amaggwa, balanga bagamba kongzi. So konguzi za mwezo na zaba menyera bwerere. Na yate, on the positive note, nampija yali yetaga ekintu nga kino. At least, okulaga ndi mu social media wachari ya abantu abali kusaidiye era twabalaba bangi. Nga bonna bagamba Diana Kongs, nga ne Rwasa bagamba chikugwana. Ekitegeeza, nga Juliana we yazaala, buli omu n'asanyuka, nampija kirowooze ko walabye. Nti olaga abantu omusajja owaddala bajja kusanyukirako ne Rwasa bamukuba amagi bagambe obadde weepanka naye ndowooza olabye omwana waakutaddeko levo. Olaba essanyu erali ku social media lyali lyonna liraga ekyo nti ensi kyekubanja. Omanyi olina emyaka gy'otuukamu nga famire yeekubanja ng'ate n'ensi ekubanja
Ngegamba hey, oli mwa abidi mu nana tonabera serious mu butufu oboli mbate bakutunulira ngo mulimo olina akasente kalabika wekali so bada ndiko demandinga ekintu ekirala ekiri final mu nsi nti olina okufuna family so nabatanzi that is what they are wishing you for kufuna family ove mu bintu byokwebika ebijaketi ne rasa bwe tutakusaidia eri ya rasa rasa akyatiisa tiisa okuta obutambi obwobuseegu obwa nabatanzi Rasa sente ono teyalonda non kubanzi kyemmanyi omuntu wafunira sente okutuuka ku levo ya Rasa ebiseera ebisinga abantu abo baba bagezi kati gw'oba osuubiza okuta obutambi bwa nabatanzi ng'ali bwereere kitegeeza naawe mwoli oba amugamba nga nziniraamu nkuweeyo ku sente kuba abasajja abali ku levo eno nga bakyata ebintu ng'ebyo ndabira ddala ng'ebyo ebintu byabaferiya era ndowooza Rasa wandiwumuzza ku ngalabiyo toyongera kutiisatiisa mwana muwala ensi yakulaga nti they wish better for her than what you think okitegeera kwata akatambi ngenda kalaga mwana natabuti kafaananyi just kutiizinga society alabe kikyegamba ensi yonna neekubuukako nedde wanabatanzi ngekitegeeza emwagala okusinga gwe bakwagala oba ali oyagala kuweeyinga ndi gwe basinga okwagala people prefer nabatanzi to you kitegeeza nosensiwo muumuzeeko naye nabatanzi era naye nebeweka up call joli nti this is what people wish you for va kubiza nnyo obuzannya mu firimu babyagala obikolera ebyaddala olekerawo okwebikka aga jaketi ndowooza mpe ndowoozayo naye kati oba oba ndowooza ki kankujukiza bujukiza Dreamline Pictures be batuusako amawulire gano bakubira essimu obawo omukolo gwonna gwonna gw'olina omukolo gwonna ng'ogenda kwetaaga videography ne photography Dreamline Pictures 256 enamba y'essimu ogiraba waawo bakubireko obeere nga osobola okubawa emirimu egyo okwatagane n'omukulu Frank enamba y'essimu eyo gy'olaba ojja kuba otuuse mu kifo ekituufu Dreamline Pictures 256 gye nkugamba kantumire ku kyali wange ankonyeeko ku makya ga leero amuyita Sentuwa e Bahrain weebale nnyo kuwuliriza Final Channel wangambye oginoonyeza buli wamu enamba y'essimu eya Final Channel eri 0705880752 yoyo omukulu gwe bayita Zanero gw'oba oyogera naye ku Final Channel gwe wenna ayagala okusindika obakabo ye namba yaffe eya WhatsApp nabagamba osobola n'okusindika ka video ko n'otubuulira nga bw'oyagala ennyo da Final Channel naye nkusaba gwe wenna agenda osindika ka video toteekamu music mu background yogera gwe wekka kuba music ezisinga music enyimba ezisinga zibaako copyright so saagala music mu background woweza ka video ko kaweereze ng'oli mu kifo ekisirifu nga ddoboozi lyo kali erijja it is the Final Channel be in the know I'm out Katibiri kukama over bikambo byange byampola mbikatakata bwe nkuwa nakulira ku ndongoli katinji kuba bozina bekube ngoma bekusota sota bozina laba bakakankanya laba bakakankanya laba bakakankanya adambola zina toba munange nyo gano bandoga laba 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 Sakala, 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 Sakala.
Hace tula, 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 hace t